iwawa tedeze kunywa gulumizi wangana nukashi wa mirembe mwango ndaka musinze nga mwangiri wago iwawa ubaka buno bulimu okuyiga ate yabusa n'okwetegereza n'okuyiga kubanga omanya ddi nti mutuufu olimu obuyimirizi bwa jjajjaabo era oluwoko lwa jjajjaawo omanya ddi nti emizimu gisobola okukubeererawo mu buzibu bw'obeera oli obubaka buno obuti obubaka buno bulungi naye ate bulimu ekitundu ekikulaga ekimu ekyavaako kubanga olwosa oli wammwe e Kagoma oba walinga obeera e Kagoma obuuza tatali hana ndoza ebbaawo ndowooza masanyalaze nga gaavaako omubuuza amasanyalaze nga tulina amasanyalaze ffe takuddamu obuuza banneyiba banaeffe batubanja amasanyalaze oba ngaffe tetulina amasanyalaze nabo tebakuddamu ogeza ogula amafuta oteeke mu ttaala egamba natika okulabisa obubulaka obubulaukabubula gyebwogeramu nga bulambulukufu nnyo kigede kyokka onawe olabidde nga mikwano gyo gizze eyo gyokolera mikwano gyo egizze bonabonna bannayuganda bonna baziza kukuyambako emirimu gyokola amakulu yanguye endowooza oba bakuyambako ndowooza naye mukamawo ng'atuma nnyo akikala ate kati ampita nnongoosa eri ate ebweru ogwa ate olongoosa nja kulongoosaayo baka buno bulungi bwogera ewammwe bagye wali obeera e Kagoma ewa bbaawo kirabika bbaawo ye Kabaka naye amasanyalaze gaavaako amasanyalaze kinu kyakiwanuka buyinza bwakiwanuka mulubaalewo ewammwe obuyinza buno bwonna bwakulembera kiwanuka kujjako empuliziganya yakujjako ekitangaala obusungu kizikiza nakizikiza kizikiza kya busungu mubaka wo mwezika kyaki bwe busungu obuuza bbaawo nga lina amasanyalaze bbaawo takuddamu nakulekka omusamba munyiivu omusajja gunyiiga tegedde Kabaka akuyise n'akuyita natukata okwogera naawe tekyakugera naawe tekyakugera naawe kubanga akuyise n'akuyita ekitundu ekikyola nti omugaba takudda nakuddamu bbaawo e Kabaka ekitundu kya Kabaka kyokka ekitundu kirabiramu bubuuza banneyiba asanyalaze bagatujjako neyiba buliwola banneyiba w'omuganda mukwano gwe ekitundu kyamazimu gwa jjajjaawo emizimu gyewammwe banneyiba boobuuza emizimu gyekikakyo emizimu gyewammwe asanyalaze bagatujjako nabo tebakuzeemu tebasobola kuddamu kugwe kannonye amafuta nteeke mu ttaala amafuta gyeki amafuta g'emaanyi bwe buyinza g'emafuta kubaga egawa amaanyi oba obuyinza ettaala eno okwaka amafuta gano ogenda onoonyeteke mu ttaala esobole okwaka kizumu kyakukola kyekikubanja jjajjaawo kyakulaga olina kukola okusobola okuzzaako amataala gano gaddeko kitundu kyakukola gemafuta gano kyegategeeza bwe buyinza g'emaanyi kigedde n'omala n'ogaata ategeeza okulangula mikwano gyo gizze awo wookolera mikwano gyo bizimu gyewammwe ezimu gya jjajjaabo okujja gyokolera bizimu gya jjajjaabo bonna bannayuganda bonna bakikaakyo bonna bannayuganda amakulu nti bonna mizimu gyewammwe gya kikaakyo tekuliko gyebukojja tekuliko gyawa naye gya kikaakyo tekuliko meya mikago naye gya kikaakyo nnyo weobulabe nti bonna nga bannayuganda bonna mwenako ne gwomanyiiko nomubuuzaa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 
nga singa sijja gyawo si mizimu gye wamwe kweyimira kubeerawo tewandisobodde kukola mirimu gy'okola tewandibadde busobozi bukola mirimu egyo oli mukola kaikabonero kano kikategeeza singa sijja gyawo bweyimirize oli mumizimu gye bajjajjaabo kweyimirira kusobozesa kukola wandiremereddwa okukola kuba wandirwadde n'olemererwa naye bakkolera babeera wamu naawe osobole okulomaliriza okola ensonga zaabwe kitegeeza nti weeyama gye bali kitegeeza nti w'osaba gye obeesigamire gye bali kitegeeza nti bw'osaba nabo ne bakwanukula obubweza tibakuwuliriza ne badda gy'oli okuyambako okukuzzaamu amaanyi osobole okukola olekedde okubanga embeera gye badde oyitamu tebadde ennyangu naye basobole okukwatiramu olekedde okubanga embeera gye badde oyitamu
olwo'lemu okusoomoozebwa kati asize okukwatira wamu naawe kwobakuliramu essuubi tujja kukola ensonga zaabwe kwe kudde kukujja okukwatirako naye mukamawo ng'atuma owulidde bwoba ekibuuzo ekyo naye mukamawo nga mukamawo yaani mukamawo ye kabaka imama nabinne be bakamaabo mukamawo ng'atuma ate mukamawo okunti kuba jjajja mukama waffe kabaka mumanabine kyokka mukamawo okuntiko ye muzimu ojjajjawo kubanga lubaale akulembera muzimu lubaale akongojibwa mizimu mukama wa lubaale ye mizimu kigeza jjajjawo ye mukamawo mukamawo ng'atuma mukama waakwetaaga kabonero nti bakuyambako naye batume bakuyambeko yangu ye bakuzzeeyo okola ensonga ze mukamawo ng'atuma kati angambye ngene nkola ebweru ebweru ewwa ebweru kitundu kya butonzi bwebwengula bwebweru kiko obuyinza bakiwanuka kuba yakuuma ebwengula obwakabaka ye mukuumi wa kabaka wakuuma we bakuyita weebweru agenda akola ebweru buyinza bwakiwanuka buyinza bwa butonzi kiwanuka yakuuma obwengula obwengula bwakabaka tegedde bwebweru nogamba nze nja kukolayo gwerekayo nze nja kukolayo kitegeeza ki jjajjaawo akyakulimu obwesigwa tujja kukola ensonga ze jjajjaawo akyakukkiririzaamu tujja kutuukiriza ensonga ojja zikola wabula tukolanga ensobi kubanga jjajja asobola okukkiririzaamu tukolanga ensobi nova ku ekyo kyakukkiririzaamu ensonga jjajjaawo zaatuuka sabulungi nnyo naye emizimu gyewammwe jjajjaawo bajjajjaabo bakyali wamu naawe okukkiririzaamu jja kukola ensonga zaabwe ye mukamaawo atuma era yabatumye kakasa nti obubaka buno butegerekese era nkuze mu bulungi ewaawo bweza nnyo bweza ddala.